waba ne bakendeza ku beru milioni 3 ate yamaliza ne bamudamu yani bamunyweza azze ku lugudo katokulaga nti embeera y'abantu mbi enabisalu bali bubi ewuwo newala nekere newala naye ate gwe tozze kwegatta ku muntu ngoyo aleise eddoboozi lya awamu kugamba nti bannange abantu baffe bali bubi nedda kyenkugambye okwekalakaasa sisobola kubeera kusala amaloodi n'endutemamu ebinnya kubanga nze kati abantu bakabiranza ate nange ngende nina kulwana balukole ekyo kisisobola oba okitegede kati kino ekiriwo ekyebbeeyi ebintu n'ebirala ensobyeyo bannayuganda gye balina nakyo kankikubuulire omubbi w'abayingirira gwe n'oggyayo effumu Kyagulanyi n'akwata effumu Lubongoya ate tajja ku ffumu lya Lubongoya Kyagulanyi tajja ku ffumu lya Lubongoya Gwe w'okuba enduulu ata abazze okudduukirira bayingira mu nnyumba bakwate ku ffumu lye erimu Bwe mwava yona lirye Gwe ono waba akutte ku bbeeyi nze Museveni kamukwatireko omuro Gwazze n'ejjinja gyangu gwazze n'enduulu gyangu kati mwe mulowooza nti ffenna tulina kwekwata wamu Museveni wakuleegula ono n'akwata eno akutte ku examination fee kwataawo FDC ekwata ku basawo ne ku beyi ebintu nga bayigata kuterera naye mwe mwagala banange mujje ffumu lirino ate ffenna tukwate ffumu webukeera ku makya beyi ebintu nga tebiriwo n'abana nsonga ki akutte ku bbula ly'emirimu ly'abavubuka kwataawo Kyagulanyi amunyigira mu international community gw'omanyi omulimu Kyagulanyi gwakoze amwambudde akwataawo Muwanga Kivumbi alimbye enfuna mu parliament nyweza. Senyonyi ali mu kakiiko k'obukenuzi nyweza. Naye mwe mwagala omuntu atulumba ffenna tujje. We mba musindika emmotoka mwena musindika ku ttaala limu. Omwayingira kubanga n'atereza emmotoka nga gwe tumanyi bya. Na Jamandi Bridge. Omulala n'adda mu mbirizi. Omulala n'akwata wano nga ku ndabirwamu. Timwena temugenda wali mu kasonda. Abalala ne bagisitula mwabaki ogwo musomo mulamba mwe mulowooza si bwetu kyoffe we twasoma mu UID Bulenda yakolanga kech kakande n'akwata eno nze ne ngende e Masaka Bulenda yakwatanga kech eh nakuza birthday ya president kakande aliku mabira mbide najja mabira report ya kayira waiso ali jinja kubika jo Chikungu alikulipoti ya Kayira ne Sebana. Buli wadda bwati. Faba kubibe bikonde. Aba kuba kukubikonde. Awe rubiri. Toche kinga muntu wano wakupa mulubuto wakubana wano mchifuba. Tokuba wamu. Wamukupa wano wawategede wano. Nukuba neno kati wanata gadi. Neme mulo uoza. Ntitu inakubela kuchimu. Museveni tomukiriza kuterera. Press conference ya munana address. Chagulanyi ya nya. Echo na chonche. Ya ino tugo ba. Na chonche ebu uza. Muteka mtio kuogera. Nse siku nyoma. Na yenza andeke, mkwati de kungudo. Omulala mkwati de kubiabula mu. Ono omulala yabada kuba minister. Oyo na gugu gwe. Uwebi obula mu ya jasedeza COVID. Chikola makuru, mwe, okutuke kuogera kwa mwe, kusawa nya. Ngo mkule meze guwaka gada kuogera sawa munana. Eyo nteka teka ya fe. Maso mudei reporter ye. Oba. Ate kati bacha ine chama munsi. Fetu kulembede. Mujja na solution. Fetu jana solution. Oba mujja kogera bizimu banyaga yalimu. Nze Mulyannyama sagala kulimba. Ebigendererwa byange byonna. Sijja kukabira mbantu. Era wenzi jaba afiridwa banange nga kitalo. Mayiti evudde etye mulago. Ate omukulembeze ne kubagiza. Era nze ngenda okwogera eri bannamakindye mba mmaze okumanya kino nkisobola kino si kisobola. Neekuba mikolo bammanyi. Era ne bw'ojja mu woofiisi nkugamba munange yo bizinesi ya miliyoni ebiri sijja gisobola. Naye osobola okutunda ebikajjo tugule enziga. Ebyetaagisa ssente mugenda agenda kubiwa ku solution ki? Omukulembezewo. Nga alternative president. Hey. Awa magezi. Omukulembeze omulungi yakyusa mindset y'abantu. Omukulembeze omulungi takuwa kyennyanja akuwa ddobo. Kyovola bane ba minister ba Museveni abato nabagamba dda bali badde beebaza Kyagulanyi ne bagenda ekiro ne batwala ente nusu Bulaaya kubanga yajjayo generation.
akumanyika na zisa gone minister wa work state minister amyuka jajanga Katumba wa Mara njaga lukwebaza jaja Katumba ya Mara yagezo kuzimba chachi ya jaja mchala mama we yo chukulu nyo kujukila wazade atine vya itamu kwa nchikanga kwa chama jaja lechimuvanga wano na ye na mugamba mwe mugende kwanga Museveni abadde atambulira mbaka jula Moses Chigongo bani abo abamu kavalinga nti yachali mutomenye nababikola agenderede kati golaba Moses alinga agwa nga Museveni tagwa olabanga Museveni ye kijana kati bano bamu kavalinga kati tomanye kati wembera nawe unagira danti nkuze ne ata singa mbadde neba nabansinga ku atenzo ndabanga obo chali kati bano ba Moses ali be bamu kavalinga kati watundu ya Moses ali nga gwango no tagwanga ngoga niba neba tugamu Museveni mukuru nelinda lwali vako kukulembeze Allahu akbar omusubirade soon gwisaba bulamu Allahu akbar Allah wa buyinza gwembera yo najolaba kubana uli akaba tweeting abagamba nja achabule bisanyanga bibiri nekwe tembanyi mu president eranze ne wunya abantu abagere president Museveni namwe nabatega project muhozi ne mukiriza ya jitega mbabazi na jitega bidandi bidandi nakuba nakalamu bonaji batega taina gwasobola kuwa buyinza era fe program ya fe tulinda Museveni gwe mugendo kubana bila bila mukaga bino bichizigumaza eyo si project era bamalira budde wakati wabira na kuwezi oja kusanga okukiranga bamuzeyi na duli bavuddeyo tuetegereza muzeyi komawo ngosibula president wa Rotary Club ya Muyenga tankiro abadde akwebaza entekateka yachi kuba mutwe sibula nga tumalira bane bana Muyenga na dala mikwano jange mbebaza nyo abalotelian njagala okwebaza wadeteba ina kalango wano abampadde emiti ina program yokusimba emiti nokulongosa chikuba mutwe era na wandikide kamara byo na wa Buganda njagala kusimba miti kunyanja ya Kabaka takaligwamu nokusaba nasabye nzimbe nechibira situmesema ko kilo kumulembe gwa kitama itaka itakanali sabye mengo na wandikide katikiro na yaba roofingi bampadde emiti batandise na mutwaro nemikwano jange mingi njagala okusimba emiti nesemogerere otosipa bampa demiti wali omukwano gwanga ajabu yampa demiti wava munno ampa amazzi wali wabampa denkumbi wilibalo kakati wenjagala okutandikira otali gwase kachirota bulamu nsoka waffe njagala kusimba ekibira mu lubiri katikiro namuwandikide kamara byonna ne kunyanja ya Kabaka njisimba emiti abantu balira eye Boston gyoulira ntuli miti balira yo nyama michomo kuri abulamu kadi olwecho kangende njagala kwebaza program ene ogwerede musawe entufu kangende na president w'abantu nga ayogerere gwanga honorable Robert Chagulanyi sawa nyontadde era olujalingera kuteekako omulabi so, wa fine ya fe sawa zigerera munana omubize gwanga lukakuta Museveni agenda kubanga ayogera ko eliye gwanga tugenda kubalaga butelevu okogera oko nabanupa otogezeza nti ku sawa nya atera omukrembize w'ekibiina ekyo naye agenda kubanga ayogera ko kati zonna tuziwulirize tumanye biki ebigenda maso mu gwanga nenda baye ebintu yenjawulo oboli awo anawe osobola okweronderamu naye ng'embeera yo sinungi tuyinda omukrembize gwanga okogera ku nsonga y'ebyenjigiriza okogera ku nsonga y'ebyobulamu nsonga y'ebyokwerinda nda embera y'abantu welfare ngirije bali mu ebeyi ebintu erinye nensongereza njalo boli yao wawo ne solution okulaba nti bana Uganda basobola okufuna obulamu obulungi zuka nensonga bwetyo begenze ze Morris Mchibe Mugave ayikatonda kuuma masomoje. Yes, girl, it's time to say yes. Say yes to the new look of confident mornings, of standing out of the crowd. Say yes to looking good and feeling great too in three simple steps. Relax.